Nawolovu bw'egwa ku lulagala n'efuuka ggirini tekigifuula lulagala wabula ebeera efaananye lufaanane. Ekifaananya nawolovu awo w'ebeera egudde bibeera bigendererwa byayo so si bigendererwa by'awo w'ebeera egudde. Na bwe kityo abantu bangi mubalaba nga bambala obukoofiira bwa National Unity Platform ne bakuba n'omubala nti People Power ne balowoozesa ensi nti baffe naye nga si baffe. Gwe ate olaba omuyeekera yayambalanga yunifoomu z'ekinnamagye ga gavumenti n'agenda n'atta abantu ku makya n'akeera n'ajja n'akubagiza ng'era ali mu bakaaba. Si mu bafuutu sooja bokka wabula ne mu ffe aboogezi. Waliwo abantu ababalowoozesa nti ba National Unity Platform naye nga batezi b'amatala ate nga be bagajjanjaba. Kizibu nnyo okubuuka omuntu ayambadde ssappule nti si Mukulisito oba wa kisinde kya Yezu. Era kizibu nnyo okusanga ayambadde entalabuusi ne butamutoolera ssalaamu ne bw'aba ali ku bigendererwa bye. Naye ekibuuzo kiri kimu, ono ayambadde entalabuusi n'ajja n'akola eby'ekijjegga, okakasa Musiraamu kuba entalabuusi kyambalo bwambalo? Ono ayambadde ssappule n'ajja n'akola eby'ekijega mu linnya ly'Ekikatuliki, okakasa Mukulisito kubanga n'Omusiraamu ng'anaagigula tebamubuuza ddiini gy'asoma? Na bwe kityo baganda bange ne bannyinaze temububayazibwa kubanga si bokka bafuutu sooja abali ku gurawundi wabula ne bannaffe bwe twogerera ku mpewo abasinga balinga ng'abatezi b'amayute. Omutezi w'ejjute bw'amala okulitega ate odduka ogenda wuwe era okulijjanjaba nga ye kizibu ate era nga mu kaseera ke kamu ye ddagala. Naye olina kusooka kwebuuza ekizibu kifuuka kitya ate eddagala. Weegenderezanga nnyo ekigambo nnabagamba. Nkiddamu, weegenderezanga nnyo ekigambo nnabagamba. Omukulembeze si mubuyabuya okukozesa ekigambo ekigamba nti tulibalabira ku bikolwa byabwe. Muddeeyo nnyo mu kkooti z'omukulembeze ez'enjawulo, mulimu ansa y'ebintu ebingi enkumuliitu bye munoonya. Tulibalabira ku bikolwa byabwe. Abaliwa? Olowooza yali ategeeza bambadde yero? Olowooza yali ategeeza bambala nga DP? Olowooza yali ategeeza bambala nga jeema? Wabula abeefaanaanyirizaako ffe bwe bagamba nti nnyini kiggwa yakiweebuula, oyo tabeera nnyini kiggwa, wabula abeera ajjidde mu ddiba lya nnyini kiggwa. Gwe ate muzadde waawo atemaatema omwana we n'amwefumbira. Na bwe kityo mutandike okwegendereza ennyo abantu, mutandike okutunuulira ennyo ebikolwa by'abantu. Abantu bangi nnyo abali mu ffe nga waliwo abakola ebikolwa n'ababikkaatiriza. Agambye mbu yeeko ki? Abantu bangi mu ffe nga waliwo abakola ebikolwa n'ababikkaatiriza. Kaakati kino ekiriwo ekibumbujjira mu mikutu gya social media emikwanira wala olwaleero kikulowoozesa nti ne Malino si yetta, yeekuba omusaayi gwa mukenenya. Kikulowoozesa nti ono munnaffe gwe banywesa omusaayi gwa mukenenya ye yagwenywesa. Kikulowoozesa nti Ddamulira ne Kibalama beebuzaawo. Kikulowoozesa nti bonna abafudde betta. Temububuyazibwa Bannayuganda, temuwugulalizibwa lwa busonga obutono ng'ate tulina mission ennene. Abaleeta obusonga obutono mu nsonga ennene, manya nti tebaanona nsonga nnene. Omulimu gwabwe omukulu gwali gwa kuleeta busonga butono mu nsonga ennene, then oluvannyuma baveeyo nga beewa credit n'okulowoozesa ensi nti be bayambi ate nga bo bennyini kye kirwadde. Egamba nti si buli akuba aleluuya. Bayibuli egamba nti si buli akuba aleluuya. Ate bino byonna by'olaba ebigenda mu maaso twabimanya nti biribaawo, era twabiraba nti biribaawo nga tulinda kaseera kokka paka akaseera lwe keeyerudde. Era bantu bangi nnyo bagenda kwongera okweruka naddala mu kaseera nga kano, kubanga mu kaseera nga kano fayiro eri mu kuzingibwa, buli omu addeyo ku kika ewaabwe. Fayiro eri mu kuzingibwa, abaana bakyemeza mu kika be babuusa bakitaabwe olubbobbo baddeyo ewaabwe ku kika. Fayiro eri mu kuzingibwa, buli eyakola byakola mu kifaananyi kya National Unity Platform mumanye erinnya mwe yabikolera. Temububuyazibwa, temuwugulibwa. Tulina ensonga ennene ennyo. Naye ensonga ennene ennyo zibikkibwa ensonga entono, ate nga zibikkibwa abantu be mulowooza nti banene nnyo. Tulina ensonga ennene ennyo ezibikkibwa ensonga entono, ng'ate ensonga entono ezo ezibikka ensonga ennene zireetebwa be mulowooza nti banene nnyo. National Unity Platform eri mu maaso gammwe ebigere akawumbi kalamba ate nga ka ku luguudo lwa ttaka. National Unity Platform eri mu maaso gammwe ebigere akawumbi kalamba ate nga ka ku luguudo lwa ttaka. Wano we tuli buli alowooza nti oli mu kuzannya oli mu kweyanika, kuba n'akaseera we walina obudde ng'ozannya wali mu kwereeta we tukwagala. N'akaseera we walowooleza nti walina obudde oli mu kuzannya wali mu kwereeta we tukwagala. Wano wennyini we muli, wano wennyini we mutuuse, awo wennyini we tubadde tubaagala. Mugenda kwatula baani ba kitammwe, era mujja kwatula nti mwajja wano kudobonkanya kika, mwajja wano kubba mmaali ya kika n'okuleka ng'ekika mukittattanye. Waliwo omwami omu bamuyita Mwami Kiwanuka. Mwami Kiwanuka yagenda n'akuza omwana omu, omwana n'akula ng'alowooza oba wa kika, oba yali akimanyi nti si wa kika, naye nga baamukuza ng'ow'ekika. Naye ekiseera kyatuuka omwana emize gy'ewaabwe ne gimusika, n'atandika okulwanyisa ekika waakulidde n'okwagala okubba emmaali yawo waakulidde n'okuteekako omusajja eyamukuza mbu takyategeera. Ani yabalowoozesa nti Kyagulanyi Robert Ssentamu tategeera? Ani yabalowoozesa nti Kyagulanyi Robert Ssentamu mumusinga okutegeera? Singa mwali mumusinga okutegeera, mwe mwali badde awo waali. Eno statement ngikkaatiriza nnyo. Singa mwali mumusinga okutegeera, mwe mwali badde awo waali. Tewali kiriwo kye tutaalaba nti kinaabaawo. National Unity Platform ekuwuliza kyeyagala owulire, ekulaga kyoyagala olabe. Kaakati kyova olaba bangi babubuyazibwa ne balowooza nti basobola okugirwanyisa nga bayita mu bikolwa byabwe. Ebyo ebikolwa byammwe bye muyitamu nga mulowooza nti kino kyesinga okutya, ekyo yakikola ekigenderedde okukulaga nti wano ntyawo nnyo, eyongere okukwanika, okukulaga nti ekifaananyi kyaffe kikulu nnyo. Weewaawo kikulu, naye ng'era zijja kusomba abaagala okukittattana, naye nga we twali tubaagala, kubanga ako ke kasengejja akakuŋŋunta amuna mu bisejja. Yenze yeekolera itongwa. Tulabayo tubali ebigere bingi mu maaso. Firimu sita takoowa yadde abayeekera balaba bangi zasinga wabawuuba obatawaanya emitwe nno baaba.